Saabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II yasiima okw'ebika bya Buganda ebibanja ku luguudo lwa Kabaka Njagala oba luyitirwe mmayiro okulaba nga buli kika kissaako ekibumbe kyakyo okusobola okusikiriza abazzukulu okwongera okumanya ebika byabwe mu Buganda wamu n'okusikiriza abalambuzi mu Buganda nga buli kibumbe ekiri ku luguudo luno eky'ekika kyawemmenta obukadde bwa siringi za Uganda obuli mu 10. Olwaleero Mutibwa Kalidinaali Emmanuel Wamala atongozza ekibumbe ky'ekika ky'engabi ennyunga mu butongole okusobola okukakasa omulimu ogwa mukwa sibwa Ssaabasajja Kabaka okulaba nga nate agukwasa bazzukulu bakanya n'abeddira ekika kino eky'engabi ennyunga okusobola nate okugongera mu maaso. Abayunzi ba Buganda era n'oba Buganda. Omutibwa Kalidinaali Emmanuel Wamala ono era nga ye mukulu w'essiga lya Kyabukasa mu kika kino abadde awerekeddwako eyaliko katikkiro w'ekika kino Damian Olubegeera bw'atyo Omutibwa n'akola omukolo guno mu butongole. Abayunzi ba Buganda era n'oba Buganda. Asanyuse nnyo kubanga tulize ekitongo ky'ekika kino n'ebalekinye okusinziira ku mutaka omukulu ow'akasolo w'ekika kino eky'engabi ennyunga omutaka Kanyana Daniel Kiwana yabazizza Omutanda eyasiima n'abawa ekibanja ekibumbe kyabwe kino mwe baakiteeka wamu ne bazzukulu be bonna abaavaayo ne basonda ensimbi ezaakikola okusobola okussibwawo. Olwaleero lubadde lunaku lwa ssanyu lunaku lukulu eri abayunga era bazzukulu ba Kanyana mwe nabaddira engabi ennyunga. Olwaleero lwe tutongozza ekibumbe kyaffe Ky'Abengabi ennyunga wano ku Kabaka Njagala. Era twala omukisa guno okwebaza abayunga mwenna abazzukulu bange abaatula bonna kye balinda ne bawaayo ku lw'ekika okuteekawo ekibumbe ku Kabaka Njagala. Ennyo mwebalire ddala era mbasaba tujjumbire era tunyiikire ennyo emirimu egikolebwa mu kika kyaffe. Era njagala twala omukisa guno kwebaza Kabaka waffe Kabaka wa Buganda yebale tuwa kibanja wano ku Kabaka Njagala yebale nnyo tumwebazanga ffe abayunga Kabaka yebale nnyo yebale ddala tuwa. Bwati omutaka Kanyana Daniel wano waakubiriza abazzukulu be okufaayo ennyo okulaba nga tebasuulira kika kyabwe kino eky'engabi ennyunga wabula bakyagala okusobola okukuuma ennono ya Buganda. Tubange bonna abali yona gye muli tuwagire nnyo enteekateeka z'ekika aye twagale nnyo Buganda tubeere bumu ono abaganda bonna gye bali naye twagala ennyo Buganda naye twagala ennyo Kabaka waffe. Abamu ku bazzukulu ba Kanyana basabye bazzukulu bannaabwe naddala bavubuka okulaba nga bakola ennyo okulaba nga bayimirizaawo ekika kyabwe wamu n'okubeera obumu. Abavubuka ffe tuteekwa okukola ennyo okulabika nti tubeezaawo ebika byaffe nga tuyimira wamu ne bajjajja abataka abakulu b'ebika. Mbasaba okwenyumiriza ennyo mu bika byammwe okubyagala okubikolerera okuwaayo obudde ne ssente.